First Corinthians chapter 7 verse 15. Naye atakkiriza bw'ayawukananga agende ayawukane. Tosigalawo ng'obwerumiriza bannange abantu tebakkiriza kwawukana, naye Katonda yagaana okwawukana. Olina omuntu takkiriza atuufu byenga bw'osobola omwagazise Katonda agaanye visioni zaawukana. Where there is two visions, that's called division, division or diversions. Oli ku kiroto kirala n'oli ali ku kirala. Bible egamba nti abafarisaayo n'abasadukaayo n'abawandiisi bannanfuusi batikka bannaabwe emigugu gye batasobola na kunyeenya n'olugalo lwabwe. Kati abafarisaayo n'abasadukaayo n'abawandiisi baatandika otunnyonnyolanga ebintu bya Katonda, ne babinnyonnyolanga bwe baagala so si nga bwe basobola obbikola. Teri amanyi kyekitegeeza okubeera n'omusajja atakkiriza, ajja anywedde enjaga, anywedde omwenge, ava mu bwenzi obwenzi obulabikirako ddala, ne kondomu endala azeerabidde mu nsawo, bagamba tovaayo. Katonda yagamba temwawukana. Nze kati nkusomera Bayibuli, siri mu bigambo by'abantu. Bakolisa ekisooka 7:15, naye atakkiriza bw'ayawukananga ayawukane. Owooluganda omusajja oba omukazi tali mu buddu mu bigambo ebiri bwe bityo, naye Katonda yatuyitira mirembe. Bwolaba emirembe gibuze, simbula noonya gye giri.